Yes, ku PROJOURN media ye omukulu General Yoweri Tibwabura Museveni bulirucha amanyi gamugwa oba gamukendera era nga wenjogerera esawa zino omukulu ono yatuse ate nabanga yalekulidde ensonga za majje okubanga yabadde akomandinga elements zonna eza majje mu Uganda yatuse na wanika na gamanti abaye olw'obuyinza bwonna obwampeebwa under article 98 clause A ya constitution ya Uganda mu 1995 ate ne section 8 clause 1 ne section 2 clause A ya UPDF Act 2005 chadachi omukulu ono ya tuziza jebaita council defense council meeting iranga mu defense council meeting eno yasobode okubanga akwata chabaita instrument of delegated command control and administration obuyinza bwonna obw'omumajje yabuwadde omukulu amanyiddwa nga General Wilson Mbasu Mbadi era ng'ono kati yabadde chief of defense forces owa UPDF era nga essaawa zino ya commanding all elements of the Uganda's People's Defense Forces buli kanyomero mu majje ga UPDF omukulu ono kati ya katwala tachali Gen Museveni ye yakivuddemu ekibuzo kiri nti omukulu tatuse ate tulaga musika olw'ensonga nti sawa zino buli kimu atandise okucejjamu okutulagira ddala nti ensonga n'obudde bweyongedde okubanga ate bumuzibira ku saidi eyo PROJOURN media yonna gy'osinziira tuwendowooza yo ku nsonga eyo.